Twibaza Katonda nno munange Katonda omukanisi. Makanika akikwata mu. Katonda makanika abakanisi b'okunsi bakanika nga takanise. Bayinza okukanikira obwereere naye bw'oba ojjanjabyeko essuubi weeriri. Bw'oba wali ojjanjabyeko. Wali ojjanjabyeko essuubi weeriri ddala. Ndowooza tunaayingira awo ogw'omwenda awo. Amaanyi ajja bbaagalina. Ali wali wano? Ali Kenya. We tunaayingira ogw'omwenda awo olaba obulamu bukomyewo ku mubiri bukomyewo kale tukwozaayoza Honorable Ssegiriinya happy belated birthday to you yokwituja bakeeki tugimukuba bukubi mu maaso twamusiizeeko katono mama webali kujjanjaba awo nno maama w'amalidde w'atusingidde awo ndowooza mutegedde awo maama wakati awo oba wagenzedde omusajja okuyiggayigga okulinaanaawo Nairobi oyinza otya okugaziya ensalo naye taata naye kirabika abeerayo mu kifaananyi nga yanoonyeeza okujjanjaba ale kati nze nkuba omusajja ohale basiandi tuli bayiiya kati awo nga mu ddwaliro mubeerawo nga omujjanjaba nino gamba newaayo ekenya nosobola kugaziya ku nsalo genda fuluma eddwaliro nga taata ayinayo mulwadde anange taata galiga ata ayina mulwadde ate nga nawe omusajja nga osobola omuandasitandinga sokka ezompeo katono nyaawo Happy birthday, dear Segi. Wow. Happy birthday. Happy birthday, dear Segi. Wow. How old are you now? 28. I used to watch it, don't you, to gamba? Chito. Where is your doctor? Hello, doctor. Today is his birthday. Thank you for taking him. Come on. Kali ebyo nno byebyo abeba basawo abali mu kujjanjaba Ssegiriinya gyakola ki gyali kakati byebyo naali babuuza kakati engeri kundabika eyo ndoza n'ekifuba wano okiraba kati ali mu regaining zifuna maanyi so far so good si wabi kakati no Ssegiriinya nga ali mukuwona ate amuvuganya bamusibye emyaka mukaaga so n'amaliriza nga yandijjani an opposite kidandala mukaaga biri kabiri mu kukusa abantu